kati kaneno wakakozesa for like naku 5 ku week nofuna results kiba kyekyo permanent tewetagisa ate mbu ngenda laba gundi kansooke nkanywe nedda oba omubiri ogukozeeko bulungi ng'ogutegese bulungi nga tewetagisa ate kugamba nti ate we natuukayo njamu disappointinga nedda oba oteredde bulungi naye ate waliwo n'abaami abagamba nti nedda nze musawo ngenda laba girlfriend wange ekiro nti oba ajja kundabako mpaayo akakagwirawo nako tukayina kabanga sweet lwakuba bulese kudduka nerabidde obuleta kabanga sweet ko kanuuna kakubeera mubiri for 1 week. What? Yes. Gwogenda laba musajja wazze ng'omubuuza bebi leero walidde biki? Bebi leero walidde biki? Abavubuka bayaaye babikozesa ebintu ebyo. Sikubeera muyaayo olina okwefaako mwenga mwefaako noonya birubricants ebyo n'obyeteekayo namwe abaami mikwano naye kano kaswiti bw'okalya atotuuka ekiseera nga loba tokalidde tosobola vuga nedda nanti ate bw'okalya kuba waliwo n'ono omulala yakaŋŋamba mbuba ne musawo kyekankoze sikaddira nali mmanyi byakusaaga kuba tekaba kanene kati okanuuna kaba kaswiti in form of honey n'okanuuna kakubeeramu mu bode kangeza okakozeseza ku Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday wiki yonna era oba olina ofuna omuntu nga waali kati ako kagamba abatali bafumbo ako kaleke obulamu bwe businga kati mukwano ate nno tekiri mu baami bakulu bokka n'abavubuka bakiina abaami abakulu otegeeza kikuva ku myaka emeka 4 5 tubuulire kati abaami abakulu omusajja w'okukyeya ajja okukwana ng'omanyi nti omusajja ono olujja mutwala wa dokita obukulu olowooza kitandikira ku myaka emekaade omuntu wakasitooko naye oba mukulu naye kale kaŋŋambe nti abaami abayisizaamu ku myaka gamba nga 40s, 44, 50, 60 40 and above. Yeah. Okay. Naye ate n'aba 28 bafuna obuzibu buno mbuuza batya kaakati waliwo bannyinaffe abawangaalira ku byeyo nga talaba mukazi wagendayo kola musajja wattu akasabuuni ne kafuuka akasabuuni beesabuuni naye ate oluusi bambi akikola nga talina option naye ate repercussions ezivaamu banaye teziba nnungi aweddemu amaanyi otandika okuyomba nti omusajja alina nga luli ogenda okudda nga tokyabikola nga luli kakunafuya ebinu ebyo emisuwa egyo like bodeyo yonna neeba so weak okitegeera nga newoba mu myaka gino mito myaka 3 era abavubuka bali nnyo mu eyo age bracket 3, 35, 28 mwe musinga ofuna obwo obuzibu simanyi lwaki mwagala nnyo akasabuuni abuuze si kirungi kakati ffe wetuba in fact abantu we batyo tuze tubafuna nnyo era tubayambye nnyo kati omuntu oyo wajja ewaffe tumuwa kye tuyita men's secret eyakozesa ku kasabuuni ne kamwonoona nonafuwa ebinu ebyo like bodeyo yonna neenafuwa spam count spam count ate spam count wekendera oba tokyasobola kuzaala n'ekirala nga tosobola yunga tosobola lwawo muzannyo obeera muzannyo toyunga okitegeera ak'okumakya omukulu newoomukubako emirundi 10 tayimuka kati gwe mukwano wojja ewaffe tukwata main secret eno newe bamukombako n'osuula omwaka ogusooka tokoze ka sex n'osuula ogwokubiri that's not normal for the body tekiba normal omubiri gubanja adde omubiri gwonna gubanja ate va kufa abakyala kuba buli wogenda mu nsonga tulinawo ke tuyita operation oba oyagala omwami ogenda olaba bode yokka yeekutuma okitegeera n'abaami we bali abayagala omukyala amubeerewaawo naye tekiri n'osuula omwaka ogusooka tolabe ka sex n'osuula ogwokubiri n'osuula ogwokusatu banaye era oyonooneka oba idol kibanga kuba na bank account toteekayo sente omwaka ogusooka ogwokubiri banaye ng'oli awo eri dormant kati gwe kigezese ku mubiri gwo bambi
kwegamba nga tofulumya era kyovula abambi bakozesa n'akasabuni which is not good. Omwami olina okwegatta mukwano n'osula omwaka teweegasse si kirungi. Kyovula abamu bagenda ne bagamba waliwo yangamba musawo omugongo gunuma ninako amazzi biki batuuka ekiseera ng'omugongo gubaluma. Ddala kituufu amazzi ago gaba weegali ku mugongo oba just njogera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalunji abatulaba muli mutya? Kansubire muli fine. Tukomyewo olunaku lwaleero ne Dr. Julie, emboozi za Dr. Julie ne ba clients be bakoze ku mpitirivu teziggwaayo. Dr. bwe wankubidde essimu n'oŋŋamba nti abaana abali ku kyeya abakozesa masturbation. Nange nalinako emboozi eyo so nagikolako naaneno ku channel nga gayagamba takyayimuka ayina ebizibu bingi nnyo. So I'm very glad okuba nti hostings n'olwaleero obeere ng'otunyumiza ku mboozi era ey'omwana mulenzi afaananako bw'atyo nti singa obeera okoze masturbation okumala ebbanga repercussions kizoyinza okufuna eddagala gyeriri oba teririiyo. Abavubuka bali very scared. Ekyokulala Dr. abasajja banyigirizibwa mu maka nga gyenkomeza olw'okuba nti tebeesobola mu sayizi sex tebamalaako. So sex toxins neeno tuba tuzeetaaga tumanye oba waliyo solutions ez'ebintu ebimu. Bannaye nabagamba ku HK Media nti wandiika mu comment section ky'oyagala. Dr. bwe muzza tujja kuyita mu comment section tube nga tukisomako ate tubeere nga tukibasomesa. Mwebale kutulaba bannaye, mwebale kusubscribinga. Bw'oba oli mupya nyiga akagamba ako ka subscribe okubeera ng'otweyungako. Bw'oba oli ku Facebook, ku Instagram, ku TikTok, ku Twitter beera ng'otufollowingako bulambalamba. Dr. Julie nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okusanga Hadija. Oli otya? Ndi bulungi. I like you very much for being young and very innovative, very smart, simple. Thank you. Yeah. I really admire you very much. Singa nange nsobola okukeera ku machanga ndi that simple. Omanye munaye obulamu tolina bukaka nnyo. Living like obulamu obuli simple obutali fake. Nato fakinga omanye abantu bangi ba fakinga but of course naddala ffe abali online. Yeah, ate buli omu achozinga ekyo kyayagala. So me I chose to be simple. Bannange okusanga omukyala ali very simple nga bw'oli. It's very hard. I know, but that's life. Yeah. Nsanyusa okulaba. Kale nange nsanyusa obbasanga. Abalabi baffe aba HK Media namwe tubatumiddeko. Mwebale tulaba mu subscribing, mu following, mu liking, mu commenting. Ne leero tukomyewo naye nga leero essaka tulisse nnyo oba ku baami naddala abaami in fact nno n'abaana abato kale abavubuka oba nkiyite bavubuka kubeera si baana bato abaami balina nabo obuzibu. Tugamba nnyo nti abakyala ffe tusinga okuba n'obuzibu naye ate n'abaami balina obuzibu bwe bayitamu ng'abaami. Yes. Balina ebizibu ebyabwe. Juzi waneeno nali ku social media emu nendaba omwami yapakinga mu kkubo wakati nga waliwo n'abalala bamufollowinga ne yeebaka lowooza kiva kuki. Just out of the blue you park ng'ate n'abalala baali mabega go bakugoberera. Wakiraba? Nange we yali tafudde. No, n'abaami nabo bagenda mu depression. Baba depressed sometimes. Bafuna obuzibu. Kati waliyo ne baneena ababeera eyo mu bifo ebisanyukirwamu n'alwayo n'ataagala kudda waka. Tokiwuliranga ku nze nkirabi. Ng'omusajja buli lweggula ayinako akafo w'alaga. Thank you. Ayagalazeeyo wakatulo. Abaami nabo babatoshalinga mu ngeri ez'enjawulo. Awaka. Olowooza what causes that? Ebikozi ng'ekyo ndowooza bingi naye nze nja kuwaako bye mmanyi ne bye nnalabako kuba nange nkirabyeko okitegeera. Naye ekisinga omwami omanyi Adija obanga ofumbiddwa omwami ekitiibwa ky'omwami yes omwami yenna aweebwa ekitiibwa n'ekisinziira n'ebyokola ewaka bw'ompisaamu ng'omukyala naye ate ensonga enkulu eri ey'omu kisenge kikulu nnyo. Kikulu nnyo ensonga y'omu kisenge. Balowooza nti mwagala nnyo.
naye ng'ensonga y'omu kisenge kikulu nnyo. Omwami ekitiibwa kye kiva eno naddala mu kisenge. Omukazi omuyisiza otya, omukazi omuyisa otya mu nsonga ziri, okitegeera ekyo kyekintu ekikulu ekisinga. Kubanga era ngenda kuwa ekitiibwa okusinziira nange how I feel about you, how you make me feel. Obogenda yisamu omuntu amaaso n'ojjukira n'ogamba this man wakabi. Bannange waliwo ne wakunyiza n'ogamba naye ateka n'okubamu nozaayo obufaananyi mabega n'ogamba nedda bebe wange mwagala. Nkwata bulungi. So abaami mulina otereezaamu. Omanyi otereeza amaka, yes ffenna twagala ssente naye obulamu kuba kati omukyala yenna okutambuza obulungi obulamu bw'olina obeera n'omwami. Omwami akufaako, omwami emirimu giri agikola bulungi, togenda kubuukabuuka nono n'oli nedda obeera satisfied. Ate you know abakyala baagala nnyo settlinga we bagetinga peace and satisfaction. Obeera satisfied ne peace ogifuna. So omwami yenna ng'oli eyo mukwano olina otereeza amaka. Amaka kisenge kintu kikulu ate nga amaka kisenge adi. Yes, kubeera sente zijja bbaawo ogenda kumpanga sente nga tobeerawo. It doesn't make sense. So otuuka n'oyenda. Yes, naye nga bannyinaffe abamu era ab'enjawulo balina obuzibu era obw'enjawulo. Balina obuzibu bungi obw'enjawulo, buli omu alina obuzibu mu ngeri ye. Waliyo kati n'abaami oba bannyinaffe abawangalidde mawanga oba mu nsi ez'enjawulo. Omanye ensi ez'enjawulo kati nga ffe kale wanene ewaffe weather eri very favorable. Naye waliwo ensi ezina oba countries but countries nga weather yaabwe teri favorable ku mibiri. Yes, ku mibiri egimu. So neeyo kati ng'empewo eyo naddala bano abaami abalimu. Yes. Emwonoona gode ebeera week. Kyova olaba abaami baffe abawanene Uganda banjawuloko ne bali abaami abawa ab'okukyeyo. Yes. Kuba bodeyo egetinga week naddala eyo empewo omwami temuyisa bulungi ate nga bambi basajja batu bali eyo ku byeyo bakola tewali kyakukola. Olina okukola naye ate obulamu bwe businga. Kati mukwano ate nno tekiri mu baami bakulu bokka n'abavubuka bakiina. Abaami abakulu otegeeza kikuva ku myaka emeka? 4, 5. Tubuulire. Kati abaami abakulu omusajja w'okukyeya ajja okukwana ng'omanyi nti omusajja ono olujja mutwala wa dokita. Obukulu olowooza kitandikira ku myaka emeka adi? Omuntu wakasooka n'ayetinya oba mukulu. Naye kale kaŋŋambe nti abaami abayisizaamu ku myaka gamba nga 40s, 44, 50, 60. 40 and above. Yeah. Okay. Naye ate n'aba 28 bafuna obuzibu buno. Mbuuza batya. Kaakati waliwo bannyinaffe abawangaalira ku byeyo nga talaba mukazi. Wagendayo kola musajja wattu. Akasabuuni ne kafuuka akaki? Akasabuuni, beesabuuni. Naye ate oluusi bambi akikola nga talina option. Naye ate repercussions ezivaamu banaye teziba nnungi ne oba obadde n'amaanyi go no becoming so addictive ku kintu ekyo. Omubiri gwoba ogwonoona, emisuwano eginafuwa, ebinwa byonna ebinafuwa nga weetaga kuddamu kola ki? Kugolola. So omwami yenna oba n'omuvubuka ali eyo nga olina obuzibu bwe butyo ate ng'eddagala ffe tuba nalyo nga likolera bulungi n'owona permanently. Togenda nte kubeera ku ddagala buli mwezi nga agula ekizigo kuba buli wekigwamu ng'ogula. Nedda, tukujjanjaba bulungi n'owona bulungi permanently. Eyo Dubai waliyo abaana ababeereyo mu kampu, abaana ababeereyo mu Alukuzi, abaana abakolera eyo mu Abu Dhabi bayitayo wa eyo munda eyo abakola mu zigundi mu zi factories bagenda ne babeereyo nga tebalinayo yadde n'abakyala. Omwana n'amala ne weeks nga 5 nga talaba yadde ne ku mukazi. Ogamba weeks 5 bamala n'emyaka nga wana alinda lwanajja ku ofu asooka ajja alabe ku mukazi. Kati bakozesa nnyo ekintu ekyo nze mbamanyi. Naye nga si kirungi mikwano ku masita okwekubaka akasabuuni buli kaseera. Buzibu ki obuyinza okuva mu kasabuuni ako? Kati akasabuuni ako ekisooka
kangeza omuntu amaze omwaka mulamba ali kasabbuuni bannaye ne wobanga size yo yali nnungi yes nokendera mu size ekirala ne woba walina amaanyi go ng'ogeewulira bulungi naye ng'ekintu ekyo kyakuyingira mu mutwe nti olina okukikola buli kale oba akasabuni ng'oba oyisanga omukazi simanyi akasabuni kano this clip I have to cut it out and I send it to a few people. Yes, mulekerawo okukozesa akasabuni mulekerawo okwesabbuuna wakiri ofunayo omuntu okitegeera yes ofunayo omuntu naye n'otasa obulamu bwo kubanga future yo bw'ogitadde mu mutiga future yo olusi mujja kakyolaba just ozibiriza n'omala ekizibu kyo waliyo n'abaami abalina obuzibu bwa raw sperm count mulowooza byonna biva ku kasabbuuni repercussions nnyingi nnyo eziva mu kwesabbuuna si kirungi kuba ojja genda kangeze nti nina omwami wange n'agenda ku kyeyo n'atandika okukozesa akasabbuuni naye nga yandeka wano mwekuumidde namba mmulira ku simu nga mwekuumidde osegeera ng'era yagenda nkimanyi omwami wange yabasinga bonna ye kabaka jjukira alina okukomawo ng'ate olina omumusaavisinga okitegeera ate nga ye aweddemu amaanyi yes otandika okuyomba nti omusajja alina abakazi ogenda okudda nga tokyabikola nga luli kakunafu y'ebinu ebyo emisuwa egyo like bode yo yonna neeba so weak okitegeera nga ne wooba mu myaka gino mito myaka 3 era abavubuka bali nnyo mu eyo age bracket 35 mwe musinga ofuna obwo obuzibu simanyi lwaki mwagala nnyo akasabbuuni abuuze si kirungi kakati ffe wetuba in fact abantu we batyo tuze tubafuna nnyo era tubayambye nnyo kati omuntu oyo wajja ewaffe tumuwa kye tuyita men's secret eyakozesa ku kasabbuuni ne kamwonoona nonafuwa ebinu ebyo like bode yo nane enafuwa sperm count yo nekende yes sperm count ate sperm count wekendera oba tokyasobola kuzaala n'ekirala nga tosobola yunga tosobola lwawo muzannyo obeera muzannyo toyunga okitegeera ak'okumakya omukulu newoomukubako emirundi 10 tayimuka kati gwe mukwano wojja ewaffe tukwata main secret eno newe bamukombako omukulu naye bamukomba kazi banaye omukulu alina obeera active sawa bina ostegeera nga waaba aganye nanti kati oba wamwonoona oh my god toyonoona kintu kyo toyonoona bulamu bwo wakirifuna omuntu aliwo okitegeera naye nga wojja ewaffe tukwa main secret eno ekola ebintu bingi sekyo kyokka okitegeera ekuyambako ng'omwami okilinzinga kuba n'abaami balina enseke yes balina okilinzinga naye tebamanyi balowooza ffeffeka balina bane kukyenseke omuntu yenna sisitimu yeeyo oba olina ogirabirira olina okilinzinga ate kati nze abaami abasinza okukozesa eno main secret abaami bagyagala nnyo era ye most selling product ewaffe eggwamu mangu nga ne product endala zikyaliwo eno yesinga main secret yesinga otunda kubanga buli agikozesa ampa gundiziza ampa reviews yes angamba nabadde ne pain mu bigere sikyagiwulira nabadde empunyamu wano ku bigere sikyawunya ndi fine so kokanyongere n'okamwongera so abaami mwetanire nnyo ate naddala eddagala lya abo siri abakyala bokka naawe omwami okyetaaga okitegeera ekoza mu sisitimu eyo neekoza bulungi era ogenda okufuka ng'olaba si kyekimu si kyekibaddewo singa bwe wali ng'ofuka ebikyafu byonna obifulumya ekuyambako n'okilinzinga bulungi obulumi bwonna obw'omubiri ne bukuvaamu obwo obukyafu bwonna okuwunyawunya akaswa akabyako waliwo abaami nanti abambi abasiiba mu stocks kati ebigere ebyo maybe ebbugumu oba n'engeri endala oba kabootongo oba something like that okitegeera akaswa akabi akakuvaamu mu body so omukwano oba olina naawe okilinzinga era naawe main secret eno ekuyambako ofuna product emu nekuba ebinyonyi meka bitirivu yes kuba kati ekuyambako okuyunga mu kazannyo waliwo abatamanyi nakuyunga waliwo abatasobola oba nakuyunga nga mulina ensonga ez'enjawulo era kisinga kuva nnyo ku ekyo ekyakasabbuuni nga beefuula mbuno omukyala w'omukwata kuba naye n'omumaliza oba tekyayagala namutunulako mulimba mwetaaga ka main secret okuva mu jots product ate waliwo n'abaami abatamala so nakyo kimanyi obonabo obulwadde
mukwano gwe tagambanga ko nti kundi tantuusa ku ntikko. Tantuusa ku ntikko. Anti aba mukazi gwe atatuusizaako. Ng'omusajja tamala. Yes, nga tamala. Kitegeeza batasawa zaala ate abaana ayiwa. Kati nanti eyo low sperm count oba weetaaga jot secret eno men secret nekuyambako nekutereza system ate kutereereza ddala bulungi nnyo permanently n'oba ng'osamba kyenda okitegeera ekuyambako okuyunga ekuyambako ku performance ng'operforminga bulungi wali mu kikolwa nga onyumirwa ne munnaanyumirwa si munno yeka kunyumirwa oba sigwe weka mwena mwino nyumirwa mu kazannyo. So jot's main secret eno nungi nnyo ku baami omwami yenna agyetaaga ate nekyane oba nti amanyi g'ogayina naye naawe ogyetaaga okitegeera okugogola ebyo ebinwa emisuwa egyo egy'abaami omanyi abaami tebatera kwefaako naye ate omwami yenna yeetaaga main secret okitegeera ekuyamba ebintu bingi nnyo ddala so buli mwami agyetaaga. Ate ne oba wakozesa akasabuuni ako ng'oli very addictive era ekuyamba n'okwesonyiira ddala ate nga si yeno waliwo banene abagamba nanti ngenda laba mukyala wange oba girlfriend wange nsooka kakozesa nedda kati kaneeno wakakozesa for like nnaku 5 ku week n'ofuna results kiba kyekyo permanent teweetagisa ate mbu ngenda laba gundi kansooke nkanywe nedda oba omubiri ogukozeeko bulungi ng'ogutegese bulungi nga teweetagisa ate kugamba nti ate we naatuukayo nja mu disappointinga nedda oba oteredde bulungi naye ate waliwo n'abaami abagamba nti nedda nze musawo ngenda laba girlfriend wange ekiro nti oba ajja kundabako mpaayo akaakagwirawo nako tukayina kabanga sweet lwakuba bulese kudduka nerabidde obuleta kabanga sweet ko kanuuna kakubeera mubiri for 1 week. What? Yes. Gwogenda laba musajja wazze ng'omubuuza bebi leero walidde biki? Bebi leero walidde biki? Abavubuka bayaaye babikozesa ebintu ebyo. Si kubeera muyaayo olina okwefaako mwenga mwefaako noonya birubricants ebyo n'obyeteekayo namwe abaami mikwano naye kano kaswiti bw'okalya atotuuka ekiseera nga loba tokalidde tosobola vuga nedda nanti ate bw'okalya kuba waliwo noono omulala yakaŋŋamba mbuba ne musawo kyekankoze sikaddira nali mmanyi byakusaaga kuba tekaba kanene kati okanuuna kaba kaswiti in form of honey n'okanuuna kakubeeramu mu bode kangeza okakozeseza ku Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday wiiki yonna era oba olina ofuna omuntu nga waali kati ako kagamba abatali bafumbo ako kaleke yes kakola nnyo omuntu nti nina sure tingenda ku vacation nti ono omuwala ndi naye okumala akabanga yes ate nammwe abaagala omumatiza mwabaagala omumatiza mukeetaaga okitegeera kuba jjagamba naye kajjuli ako kanzalawo kansooke nkamirire kasweti kano ogendayo omwana nakubuuza bebi leero wayiseewa walidde biki ng'oli muka kumbe ate togenda mmanya ati akakozesezza kubeera ne omusala nga akalya it's normal it looks normal naye kati lino eno likuyambako lino ate libeera mubiri kali eriko katwala wiiki emu naye lino libeera mubiri ate likukirinzingako kaliko kakolako ekyo kubeera bwoti sawa bina ekitegeera buli bw'oyagalidde oyimirirawo okubirawo jambo yes kakati katusooke tumala abaami tulina abaami oba abataata baffe abalinamu obulwadde bwa prostate oba prostate enlargement. Doctor, prostate kyeki? Kati prostate abaami system y'abaami erina kye tuyita prostate gland. Kati prostate gland eyo kye tuyita prostate enlargement wetandika ogaziwa oba ofuna obuzibu ng'omwami obulumi. Kati mu system y'abaami mulimu kye bayita akawago. Akawago ako ekatandika ogaziwa kye tuyita prostate enlargement. Bwe katandika ogaziwa oba olina onnoonya mangu eddagala okwefaako ate in fact tekiri mu baami nti bakuze emyaka nedda nammwe abaami ba 30, 35,
38 era bonna nzize mbafuna ngamba treating namwe obuzibu obwo mubufunamu okitegeera kiva ku kikyo kakati kyekireta prostate oyo kakati mmwe abaami naddala bambi abaludde ku nsi ezo ezeewala abakola eyo wethe ebayisa bubi empewo eyo nebayitamu jjukira oba te omubiri gwo guba teguli used kweyo ki wethe nammwe abalwawo okugenda mu kazannyo okitegeera wolwawo ennyo kola sex era si kirungi ku bodeyo ng'omuntu omusajja alina kumala bbanga kinga nga takola sex ekitone nnyo nga takola sex singa oba abadde ali eyo ku safaali oba ekitone nnyo kyalina okumala zibanga nnaku mmeka oba weeks mmeka oba myezi emeka n'omwezi ogumu osoloberawo nga tokoze sex ade ate ng'obuli bulungi omukyala n'omwami really yes naye ate mwe abagenda mu myaka bataata muba kuki nosula omwaka ogusooka tokoze ka sex nosula ogwokubiri that's not normal for the body tekiba normal omubiri gubanja adde I know omubiri gwonna gubanja ate va kufa abakyala kuba buli wogenda mu nsonga tulinawo ke tuyita operation oba oyagala omwami ogenda olaba bode yokka yekutuma okitegeera n'abaami we bali aba ayagala omukyala amubeerewaawo naye tekiri nosula omwaka ogusooka tolabe ka sex nosula ogwokubiri nosula ogwokusatu banaye era oyonooneka oba idol kibanga kuba na bank account toteekayo sente omwaka ogusooka ogwokubiri banaye ng'oli awo eri dormant kati gwe kigezese ku mubiri gwo bambi kwegamba nga tofulumya era kyovala bambi bakozesa n'akasabuuni which is not good omwami olina okwegatta mukwano nosula omwaka teweegasse si kirungi kyovala babamu bagenda ne bagamba waliwo yangamba musawo omugongo gunuma ninako amazzi biki batuuka ekiseera ng'omugongo gubaluma ddala kituufu amazzi ago gaba weegali ku mugongo oba just njogera bo be bagyeteerawo kati gwe nga dokita amazzi gava gatye nate ne gajja ku mugongo gw'omusajja sijja kunyonyola nnyo eyo topiki adde naye nga abaami bakimanyi omugongo guno amazzi gazze ku mugongo gatya naye anyway simanyi wekiba naye ng'omwami olina kambaweeyo ku bu simple signs ne symptoms ezikulaga nti weetaaga treatment ya prostate omwami afukaafuka ennyo kwegamba nga brada yo tekyasobola wanirira musulo nga ekiro waliyo abaami ekiro nga banaye mufuka n'emirundi gye mutamanyi nodduka mukigo nodduka yes ne mu mpale okitegeera si kirungi era kikulagirawo nti omanyi netaaga otereezaamu ate kiba kirungi n'ogenda mu ddwaliro n'okola tests ez'enjawulo ne bagamba ekikuluma naye awo bw'omala okuzikola n'ojja ewa dokita bwe bagamba nti olina ka prostate tokkiriza byakuteekamu ate lusekembwa ate biki ebyo biki jangu onywe eddagala lya owonere ddala kati eno prostate dose tugigabirako entaseesa entaseesa eno ekola emirimu mingi mu mubiri okitegeera naye ate gweowa prostate ekuyambako naddala ng'omaze omalamu eddagala lya prostate n'osembyayo entaseesa eno neekuyumunguza omubiri ogwo neekuyumunguza emiswa egyo like system yo nebanga ntegefu nebanga ezze buto okitegeera so yeeyo prostate dose ejjana erino entaseesa so kati gw'omwami oli eyo ofukaafuka waliwo n'abaami abalina pain mu nsigo wano ensigo ze bambi wozikwata kwawulira bubi kazimuluma yes oyo abatasaatuula ku booda abatasobola ng'olowooza lwaki buli omu atuula ku booda abatasobola tuula ola nange njituulako ade bannaye kati ate booda egiddemu ati omwami waaba agituuseko nemukoba muhanvu naye ng'abaami olina akapeyini wano omunsigo bambi mukwano ate kinyuma nnyo n'okola shake-ups nnyingi omuntu yenna olina okola shake-ups omwami olina low sperm count waliwo n'abaami nga takyalina appetite oba kyetuyita low sexual libido nga tolina bwagazi eri mukyala okitegeera sayini nnyingi nnyo
so kati ebyo byonna bikulaga nti ka prostate okayina naye nga ate the best advice could be to do a check up before you come in for any treatment lwakuba ffe tetukebera naye gwegenda ne results zo check up otulaga bulazi results netumanya nti kati weetaaga kino saagala otubuuse entaseese erabika ekola ebintu ebirala bingi eyambako ne ku kidney diseases yes nga kyoyita antibiotics so kati nekino wekiri yes eyamba ekola ebintu bingi abantu bagimanya ate no bajja oli ajja n'akusaba entaseesa yokka kati olaba mukwano wenna ali eyo yes abasawo bangi n'abalimu abo but omuntu alina ebintu ebiri genuine naye aba muzibu wakufuna n'okusanga ate n'ekirala omuntu ali ri naye muzibu wakola ki wakusanga kati yes ffenna tukola naye ffe twajja by the way kujanjaba abantu kubawonya okitegeera adde togenda kujja ngo ngambe njagala entaseesa njikuwe buwi ngenda kubuuza kiki yes buzibu ki nyinyonyola manye ki kyoyagala otreatinga I'm not just after your money si kya sente kyokka naye mba njagala nkuwe entaseesa oba nkuwe eddagala lyonsabye nga mmanyi kituufu lye weetaaga kati for instance waliwo omukyala ng'oyagala ddagala lyakuzaala okitegeera oyagala ddagala lya conceivinga naye toyinamu infection enseke ezazibikira kati mukwano omuntu ne wakwata eddagala eryo n'alikuwa nga likola bulungi ali very sure 100% likola naye nga tosoose kwetreatinga infection tosoose kujjawo kineeno kizibu kinene okitegeera kuba oba otreatinze infection otreatinze enseke ezo eziri blocked towetaaga na ddagala eryo oba ogyewo kiri okitegeera tosobola kuva eri buvi n'ogamba nze bampeririri enjagala ate n'obuuka bino bye waalisookeddeko so kyova olaba nze omuntu wajja mba njagala onnyinyonnyole bulungi nkuwa ekyo kyennyini ekigenda okukolera kuba mba njagala owone okitegeera ndabawo kano ka infection infection gyogereko ate nga bambi Dr. Mbami mulimu namwo infection bulungi nnyo mukwano tokiwulirangako nakiwulirako naye mbuuliza abantu muba ate nabo bakimanyi bakari oba lwakuba nze munaayo omusawo yenna takkirizibwa ku disclosinga muzibu bw'abalwadde okitegeera naye ng'abaami nabo ebaluma era tubajjanjaba era tubakozeeko ate n'omwami akugamba musawo mpa bupaaka nga buna n'omugamba nedda bungi lino kambwe eddagala kambwe yes ne oba olina infection yakumayoko myaka mmeka myaka 10 myaka mmeka mukwano kale ekinene nnyo ojja kukozesa doozi 2 waliwo okuba n'abakyala abaami bagirina infection yes kuba nabeera tubakozeeko mbakolerako ddala lwakuba ate infection y'abaami yanjawulomukko ku y'abakyala ey'abaami erwawolaga bweraga ebeera etya kuba kati olaba eraga nnyo kati kangeze ado olina omwami wo yagiina gwe togiina okimanyi bulungi ndi fine naye ng'omwami wo omulaba ogenda n'omukyalirako ne mukola biri ebintu byennyini kati gwe ate kumugwe egenda laga even before it appears oba ye ogiraba egenda lagiramu gwe okukyova olaba omukyala bw'ojja n'okima akantu kano teka ekimira we katwala bubiri n'akavaawo kibagamba nnyo nti bannaayo temubeera selfish treatinga nga naye n'omwami okola ki omutreatinga ate ey'abaami erwawo laga erwirawo ddala okulaga naye waliwo banene abagenda okufuuyisa ng'alaba omusulo tegujja bulungi obanga mu kujja okwo pain nga guli painful n'owulira nga obulumi like akantu okajjayo obulumi awo okitegeera kuba ye ey'abaami erwawo nnyo naye ate waliwo ne kye tuyita akasu kati waliwo omanyi buli omu alina oba akasuuka oba empunya ye eri nasho va ku bino bye twekuba buki bupaafi buli omu alina empunya ye eri nasho kati waliwo omwami nga spams ze ate ziwunya bulungi waliwo spams eziri thick okitegeera ate waliwo n'abaami nga waba amala
alekana nnyo oba eyo pain baba bafuna pain eyo yes abamu nti abeera ali mu kunyumirwa abamu bafuna pain bane kwekyo tumanyi baba banyumirwa doctor abamu baba tebanyumirwa mwana wattu woleka naye ffe tubirabye byonna abantu babitugambye oli omanyi munaaye oba oyagala okwetreating olina oba open ku muntu gw'oyagala akuyambeko kubanza ojja kuŋŋamba infection naye nga simanyi bwekuluma olina okunyinyonyola era banyinyonyodde bangi nagamba wemba nzija mpulira nga njagala nakugwa eri kigo ng'owulirira ddala obulumi ng'ate naye abulaga nga ne gwali naye akiraba oba tonyumirwa kati lwaki baba tebasooka kugenda muntu newunyiza nti ze mbadde manyi baba banyumirwa kubanga nze obulumi nga feesi yonna ogiraba nti obulumi ate mbadde manyi eyo feesi eba yabuwoomi nati weba yabuwoomi olina obeera ne happy face ate lwaki eyo obuwoomi ovaayo nga yonna wenna oli bwoti sikulimba oba ofiiringa nedda mukwano oba ofiiringa oba bwoto omuntu yenna ali happy okirabira ku face okiraba kali akaseera dokita kaba kazibu kizibu kyakutegeera ati omusajja ali mu bulumi okujjako nga gambye sijja kudisclose nga byama byaba clients bange naye nga mikwano abaami nammwe infectionmwetaaga okukola ki kale ekyo kati ebintu okulukuta omuntu doctor it is extreme like omuntu kwegamba bwe bubonero ddala obusembayo obulagira ddala naye wano wogamba mbuno omuntu bw'abeera ali mu kumala mbuna azibiriza n'olaba peyini abantu amamu bubeera obulumi obuwooma nedda mukwano akazanyo bakagala nnyo awo kizibu kyakumanya nti omuntu bimuluma ayino naye ng'ebaluma abamita ate kati olaba ffe abakyala ofunamu ka inching wetegeera mangu yes nofuna akaswa kabi kyetuyita bad smell oba fish smell nofunamu obwo budischarge obwo eba fishi kuba oba owunyanga ekyennyanja ekifu oba ejjeri yes bakubuuza egg or fish yes kakati mukwano fe abakyala tugiraba mangu nonotisinga nti ninamuno kagundi siri bulungi kannejjanjabe ne kati omwami nkugambye omwami asobola n'omumala ebbanga eriwera nga takimanyi naye nga mweri kyova olaba bwe weetreatinga n'owona nanti bwe weetreatinga n'owona n'oddayo wabbaawo ate era n'oddamu n'ogifuna n'owulira kyekimu omanya nti n'omwami alina obuzibu naye ate si kya buntu gwe omukyala okwetreatinga ng'omanyi gundi weebaka naye ate ye tomutreatinze obanga atalina kyokoze abalina aba side cheek mubatreatinge yes kuba tomanyi gy'ogijje ate abami be basinga ozitambuza mukyala omutwaleyo bonna bagulire nenze bakasoma batyombalina kitegeeza wetaaga akantu kano side cheek ne wife abantu abo basatu kati ate oba olina mukwana aba side cheek nga bana era bonna bagulire ate waliyo baside cheek ab'emputtu abajja kugamba lwaki omumanyira I know sijja ddimirayo ate ne waliwo n'abaami nga walaba omuwala we oba side cheek oba girlfriend ng'afunye infection n'anotisinga nti badde mpangala nnyo n'oli yeyakansize kamwesonyiwe ng'amugoba tobeera selfish be a good man treating oyo omuwala kuba oba omwagala mutreating omuntu gweyagala omutreatinga era abaami bajja wano ne mbanyonyola ne mugamba nti nedda naye waki wetreatinga wekka n'oli mutreating embwa namukyaye kansooke nejjanjaba enfune omulala nedda n'ogwonoofuna naye ajja kuba aziina so kati ba better bapata nabo n'oba treating oba olina abameeka ba treating it's life yes ate era omusajja akwagala yakujjanjabisa bannaye abalungi tuli ne Dr. Julie okuva mu Jots Herbal Products era nga tubeerawo wano almost buli every week abalaba show yaffe last week nzijukira bulungi twafuna feedback okuva gye muli abamu nga mutubuuza ebintu nga tetubitegeera but this time around mubeere balambulukufu wajja mu comment section commentinga wandika enamba ngi bawandikirawo naye bangi mugamba temugiraba enamba ebeerawaawo wano wait ku screen gisomeemukko oba
Kamba somere kantandike ne ya M10. M10 eri 07816 54701 7816 54701. That's M10. Airtel, it's 743 98 88 77. Era namba ezo zonna ziri ku WhatsApp n'okuba direct. Kuba you consult Buuza okitegeera. Ne oba ng'otulabye wano ng'olina by'oyagala obuuza era tukubire. Ffe tetuli bantu babi ate tuwuliriza. Naye ate lwakuba obuzibu bwe mukuba bannaye temulemerako kusima okitegeera. Waliwo omuntu akubira ayagala 1 hour abeere ku simu. Nedda mukwano ekyo si kituufu. Banno nabo baba balina okubuuza. Waliwo n'abalwadde ate nga bo bali bubi nnyo. Ate gwe oluusi maybe you're not serious enough. You're just inquiring. Yeah. Ate consultation when it goes beyond 30 minutes oba ojja sasula consultation. Kuba 1 hour, 2 hours oba oyogera ki ku simu. It's not fair. Okay. Sinerabira emikebe giri ebiri. Nyangu nnyo gyakwerabira abakyala basooke badde wano. Kali kaki? Kakati kano. Leta tulabe. Kiki kino? Kakati Cypress distilled water. Yes. Kiyamba ku mwami oba omukyala oli eyo ng'otawaanyizibwa mu kale ebirwadde by'emimiro. Tukiyita ebirwadde by'emimiro. Nga kino kyenkola nkeetaaga. Seekyo waliyo omuntu ng'ofuna obuzibu mu kussa omukobaka mubake okitegeera. Bad breathe. Ovamu akaswa akabi. Owunya bubi akamwa. Wotula mu bantu tosobola kwogera freely like you're not nawe teweewulira ng'omuntu otya n'okubeera mu bantu okitegeera. Ofuna obuzibu obwo. Ofuna obuzibu bw'okussa nga we mukeera ku makya tosobola kussa. Omwami olina allergy, asthma, kano kakuyambira ddala kakannyo nnyo. Era we don't advise anyone okanywa on an empty stomach kubanga liri very strong. N'omwana omuto tasobola linga. Omwana omuto tasobola likozesa. Naye nga woba oli eyo n'ekirwadde kya okuvamu akasuka n'akabi nga wooyogera abantu bonna bakolayo bati okeetaaga mukwano okitegeera. Mwabalina allergies, ossa bubi ku makya, ofuna okulumizibwa mimiro egyo. Ebyo byonna kintu kino kibikola bulungi nnyo okitegeera. Kaakati tuddeko ku bakyala. Abakyala tetubasuuliridde. Mwe bamama beki begwanga. Abakyala buli kanaku tuboogerako era bo tubamanyi nti be baffe. Katubayisemu katono mangu. Omukebe guno nga sinnagwerabira. Abakyala we tulina mmwe essaawa yonna ate abakyala bakimanyi baagala nnyo kyovula nabo banjagala nnyo. Yes. Gano dama lucidama. Yes. Kaakati omukebe guno ogulaba nga guli omunene guyambira ddala. In fact waliyo abantu baffe bamaama ne bataata nga bakuzeemu myaka ng'alina obulwadde obw'enjawulo okitegeera omubiri gunafuye, obutafaali bw'omubiri bunafuye, like omubiri gwe tegukyasobola kwerwanirira nga obusirikale. Yes. Kuba omuntu yenna white blood cells. Yes. Ng'omubiri gwe tegukyasobola kolaki kwerwanako nga gwo. Kakati omukebe guno gukuyambako ne guzimba omubiri ne guzimba obutafaali obwo. In that, ne oba okozesa eddagala lyonna eddala liba lyangu reacting to your body. Okitegeera. Guyambako mmwe abalina weak bodies. Yes. Kati nammwe wali abantu baffe abali ku ddagala liri eri. Omanye eddagala eryo lituusa ne libawunza abamu. Ne banafuwa emibiri. Tokirabanga. Ade. Yajja kunyonyoledda. Abamu munafuwa emibiri. Okitegeera. Nga ne wokozesa eddagala litya it doesn't react to your body. Okitegeera. Ng'oba ogamba nkozeseza eddagala lingi naye terikola. Ng'ate ng'omuntu olina osooka n'ogumya omubiri. Obutafaali buli cells ziri nesobola okuddawo n'ozizimba bulungi. Kati eddagala lino olyetaagira ddala. Okitegeera. Naddala mu abagamba nkozeseza ebintu eby'enjawulo tebikola. Naawe cells ezo ziba zadamaging oba ziba zanafuwa oba nkiyite ntya naye nga tezikyali strong enough to fight for your body oba on their own. Kuba omuntu yenna abeera ne cells nga zisobola olwana okitegeera ebirwadde eby'enjawulo.
ne kati ezo eziba tezikyali able to do that oba weetaaga eddagala lyaffe lino likola ebintu bingi nnyo mwabatayagala kaddi wa myaka likuyambako anti-aging bingi nnyo bye likola okitegeera mwabeera biralabira immunity boost eyo ebintu bingi nnyo okitegeera era nga lino era nalyo tulina kati gwe omwami ali eyo ojje wange n'oŋŋamba musawo nkozeseza ebintu bingi nina ka prostate naye kagaanya owona nina kino ekirwadde kigaanya owona kiki naawe cells zo ng'omuntu oba naawe olina okukola ki ozikolako omubiri ne gubeera famu bulungi ne guba strong enough to fight bino ebirwadde ebirala okitegeera yes okay kati tulage ebyabakati abakyala bamama abali eyo mwebale tuwagira naye kakati katutandike n'abakyala nga okyanoonya oluzaalo okitegeera omwana talabika amaka gaggwaawo jangu weefunira eddagala ate omukyala wojje wange oba olina okumpa report okuva mu baki badokita olina okukola scans ez'enjawulo olina kukola shake-ups n'ojja ne results ewange n'oŋŋamba ti dokita nakola scan bweti ne bweti n'ompereza ebintu ebyo banojja nabyo n'oŋŋamba naye omwana akyambuze abasawo baŋŋamba ndi bulungi soboloza but I'm not conceiving kati gwe tukuyambira ddala n'oconceivinga n'ofuna omwana n'ofuna essanyu okitegeera essanyu ly'omukyala lyonna n'essanyu biki ebiyinza okubeera nga biviirako omuntu okuba nti tafuna lubuto obuuziza bulungi kaakati abakyala abamu sina abakyala bokka kyoba abawala anyway abakyala ffenna tukitwalira awo abamu twakozesa nnyo family planning ez'enjawulo ate ne tuzirwako which is not good abamu mukozesa nnyo buno obuntu bu emergency pills mwe nga mulowooza kirungi n'osiriza amajiigo it's not good kati ogenda otuuka myaka giri ofumbiddwa oyagala omwana n'abula okitegeera kakati mukwano oba olina okujja ne tukuyamba abasinga mukozesa ebikerenda ebyo ne bakugamba kino ekikerenda kisala omubiri kino kikola kiti n'ofuna infertility no developing kuba kati olina okozesa ebintu ekintu kyonna kyoteeka mu mubiri gwe olina omanya repercussions oba ebintu ebivamu ekyo ekintu kyokozesa kubanga newayitawo bbanga kikigenda ku affectinga ng'omuntu okitegeera kati abamu mufuna infertility okuvamu ebyo ebigundi ebiwekeweke byemumira okitegeera abalala muba n'enseke nga ziri blocked enseke ezo oba sagala kidisclosinga nnyo naye wenjogera blocked tubes mukitegeera enseke oba olina ezazibikira yes nanti waliwo ate more details naye tetujja gendayo wogamba nti enseke ezazibikira omuntu akitegeera tetujja genda nnyo mu details ne naawe oba olina osooka no unblocking enseke ezo n'ofuna bulungi olubuto okitegeera ate namwe abalina infections banaye n'infection ekuviirako obutafuna olubuto olina osooka otreatinga ebintu ebyo ng'osiibwa ate n'otafuna treatment yes kakati namwe abalina hormonal balance nga hormones tezibalansinga bulungi nawe oba olina osooka n'okola ku nsonga eyo ate ng'ebintu ebyo byonna tubikolako bulungi nnyo n'otereera yes nobeera fertile enough ogenze mu basawo bagayina ab'enjawulo bagamba oli bulungi naye ate tofuna lubuto women's secret oyo ngenda mwogerako eno ekuyambako ebyo byonna byenjogeddeko ensonga oziddiŋŋana kati eno naye ekola ku kyova olaba omukazi ojja ewaffe tukuwa package ey'abakyala naddala mu abaagala okuzaala okozesa bino ebintu byonna oba olina obikozesa kuba kati oli ajja nagamba nze mpa women secret yokka women gyno yokka nedda mba njagala ofune results ennungi kuba nze mba mmanyi kyojjanjaba n'abalala abakiyiseemu nga gwe nawe bw'okirimu n'abalala benkikoledde kwegamba mba mmanyi ekyokuwa oba tolina kujja n'oŋŋamba nze mpa lino nedda kuba mba njagala ofunemu ojja ewange okomewo ng'oli musanyufu kati omukyala oba ojja kusooka weetaaga cleansing womala okcleansinga bulungi ng'odda ku women's gyno najja kuyambako ku bizimba
ebyomundiro mu nseke, akwani blocked tubes, akuyambeko ku infertility eyo, family planning zezo ze mukozeseze ezibaleetedde obuzibu okitegeera. Akuyambeko ensonga gwaziddingana oba tolabako ku nsonga zo at all. Waliwo abantu nga talabako nsonga ze at all. Kwegambo ziddingana kisingako obutalabako ate. Yes, atoba nakiera nga tesi kirungi. Ate nga byonna biva ku family. Okitegeera. So mwenna tubayamba mikwano ensonga zo noddamu n'oziraba bulungi n'otereera. Kati womala eno women's gyno nodda ku women's secret. Women's secret eno ekuyambako ate ne ku anti-aging. Tokaddiwa ng'omukyala ffe tetwagala kaddiwa. Kati muno mulimu ebirungo bingi ebikuyambako namwe abakyala balinamu ka breast cancer ngaako bikuyambako periods, blood sugar, ebintu bingi nnyo, infertility yonna, menstrual disorders zonna. Omukyala yenna oyagala sembeza amagi, oyagala obeere fertile, omwami wajjira ng'olubuto ofuna bufuni, olubuto ne oba olunoonyeza emyaka emeka. This is the master. Togenda ku mwana w'empiso bannange. Temugenda ku baana abampiso ne musasula abantu beetikkira abaana nedda. Jangu onywe eddagala oterere bulungi kubanga olaba nti abakyala tugenda mu level zaalo obulumi bungi. Naye ate kyatondebwa nga buli mukyala alina obu experience ng'obwo obulumi. Kati gwe bw'osasula omuntu akwetikkira omwana oba tojja feeling eri pain ya maama. Oba olina feelinga pain ya maama. Okitegeera naye era kyatutondebwa. Tulina kiyitamu. Kati omukyala bambi amaka togaddukamu tosulawo maka lwa mwana. Omwana jangu tukuwa eddagala ozaale bulungi natural oconceiving bulungi. Okitegeera. Kati nammwe bamama abalina fibroids. Ogamba appetite stimulation, ogamba sex appetite oba okulya emmere? Nedda si kulya mmere mukwano. Waliwo abakyala batalina appetite oba feelings. Oba kyetuyita low sexual libido. Nga tokyalina bwagazi eri munno naye bakoonako banga muti obanga muti olira olusunguyira bagamba mwenyizanyiza onyiiga ebintu ebyo banaye nga binyuma mulikuki simanyi nakumanya naye ng'era likuyambako feelings nezikomawo amma ate wemulwa ku family era feelings zibula kimanyi kati era likuyamba ebintu bingi naye nze nenkera nga feelings zibuze kankubuulire tandika okwesunako wendi nawe wankyali mulamu mukwano zibula banaye nze nyinzo zinoonya yonna gye ziri oba nenywa bino oba buli kimu nanti era mulina okujja nemunywa eddagala amaka ne gaddawo wobulwa feeling ng'omusajja agenda nga afuna side shake alaba ebakulekawo mukyala tokkiriza kukulekawo. Kakati nammwe abakyala balina ebizimba oba kye tuyita fibroids, ebyo ebizimba tokkiriza kulongoosa kubeera omanyi nti ne babalongoosa fibroids ate ne zikomawo. Waliwo omuwala eyafudde fibroids ate nga bafa. That is very bad. Era kati bali musondera ssente omulambo gwe. Tokkiriza genda kulongoosa lwa fibroids ebizimba. Nnyo eddagala lya abo. Ate eddagala lya abo likuyambako ebintu ne bitrickinga bulungi ne bikuvaamu. Ate nga gwe fibroids tuba tujja kuwa eddagala lino. Naawe omwami oba omukyala alina constipation tofuluma bulungi. Okitegeera tofuluma bulungi wogenda okufuluma owulira obulumi pain tovaayo bulungi likuyambako. Kati nono wa fibroids ndikuyisaawo mukwano kubanga tetu advising muntu linywa on a daily. You take it once in a week kuba ddyo liri very strong lijja kukuba kati naawe wa fibroids liba likuyambako. Nono yennyini asala omubiri weight loss olina olubuto lunene olina emikono amakudde amagulu ebisambi otambula byekuuta bikubagana olimu ebisambi byekuuta bya bulaaka lino eddagala lino oba olina okozesa lino ne likuyambako ku lubuto ne lukubakuba n'osala ne weight loss yaffe eno otoninga bulungi nnyo ate nga lina natural way. Ebintu byonna
oba naturally wakola nako nedda nali munene nnyo nga ngenda kwabika yes nenkozesa ebyo tewandabako nali munene nga njiika bwenti mukwano eddagala lyaffe erya slimming likuyamba notoninga bulungi notoninga bulungi kakati tulinayo bakadde baffe abalina pressure eddagala weeri banaye bamama temubateeka ku ezo mpeke za bulijjo mubagulire eddagala lya pressure taata walina pressure mugulire eddagala lya pressure ewonera ddala neddayo ku nomo ate banange bantu mulekerawo okugendayo gye babaseera ebintu bino byemulaba biri very affordable ebintu biri very cheap nze doctor neewuunyisa eddagala lyenkola gye likolamu bambi wali badde ate nga likola bambi ne bakasitoma amala olikozesa naŋŋamba lirinnyise walayi olayika bwewekaayo n'eddagala eriri ndowooza affordable ate nga ddungi genuine nze nembeera neeno talent nyinza obbaseera ffe twagala kuwonya abantu twagala mu myaka 2 nga tetukyalaba muntu alina infection alina pressure prostate simanya tolina maanyi mu myaka 2 obeera otya nga tolina maanyi mwenda mujje tubayambe nsamba naabeerawo ntya kakati waliwo n'abalina nti bakadde baabwe maamawo jjajjaawo tatambula amagulu gabwatuka ennyingo zimuluma peyini eyo tasobola tuula tasobola kwekolerako kintu lino likuyambako ate nga likola ne ku ulcers peyini yonna ey'omubiri era eno eringa pain killer mu abo ekuyambako kati waliwo namwe abalina ulcers nga gwe ulcers zikutawaanya okusumagira yes sukaali entunuka yes ennyingo ezibwatuka amagumba agaluma amagwa mu yes eryo lyokka ate waliyo namwe nga olina muzaddewo terikaawa olina muzaddewo azimbye uba waliwo bano abambi ababa ne pressure nozimba sukaali nozimba amagulu ebigere olinamu walina eno n'atowolokoka bulungi awo n'omuteeka ku treatment ya sukaali oba pressure byonna tubikola ate gweowa ulcer biki byonna tubikola. This is ulcer. Ulcer gemabwa mu lubuto. Ulcer nanti ziruma mu ngeri ez'enjawulo. Yes. Kati mukwano oli eyo ina ulcer temukiriza agenda kwezo kanura nga temuwona. Babateekako kanura ate ne musigala era nga temuwonye. Jangu tukutreatinge ulcer ewonera ddala ate nga mu bbanga ttono. Ate nga ekintu kiri permanent. Detox tea. Kati detox kyono akuyambako detoxinga ng'omuntu omwami omukyalo omuntu yenna okitegeera ate nga kati nono turmeric powder era naye akuyambako detoxinga buno si bwe bunzaali. Yes kati era nammwe abantu abali eyo si kirungi kulya nnyo bintu bya butto. Ono turmeric powder detoxinga. Yes yenna gw'osanze oba ow'omujjotisi yekka. Si yenna gw'osanze kati osobola obbikulako n'owulira smell eyo wekawunya. Mbikkuleko nzikirizibwa. Detoxinga but not on a daily. Kati eno yo detoxinga for 7 days mu mwezi. Eno ddi? Eno once in a while. Onywa kyenkana ki? 1 spoon. Wena ebikyafu ne bikuvaamu. Ogenda mu kiyigo ng'olaba ebikyafu. No, once like in a week nonywayo ku Monday endala nonywayo ku Friday. Kijiko kiramba kajiko kati. Ekoza bulungi mubiri. Muchaya yocha. Akajiko akatuni yes. You need to give me this. I need to detox. You detox. In fact katwalo detoxing over gambe. Owulira omubiri nga guli light eh? Okay. Mwabaina embuto ezi bloatinga. Bloating. Olaba ozitowa. Oba wetaaga detoxinga bambi. Omanyi ffe twajja bawonya ebirwadde byonna mu bireete sukaali pressure ate njagala nnyo kozesako ku products z'omuntu nga sinabazira. Yes nanti era woba olwawo ogenda mu kabuyonjo. Yes tulina n'erya constipation waliwo omuntu nga tofuluma gono turmeric bamukola mutangawoozi. Leta mukusumulireko mbadde manyi oli muwonyezaako ansonsomodde. That's how strong it is. Ate kati eri infection woliwunyako oyinza n'oggwa eddala.
eddagala liba very strong. Olaba eddagala eryo nti osobola oligirako nerikusonsomola weriti ate bw'olikozesa bodde yo kati ono nsobola mufumbisaako. Yes, bulungi nnyo. Era nkugambye si kirungi kulya nnyo bintu bya buto buto ebyo. Kati osobola okufumbanga kangeze goat's meat yo ngeri boil oteekamu n'olya. Ku makya n'odetoxinga bulungi omubiri ne guba fine. Yes, naye nga tudelivaringa worldwide. Abali emitala w'amayanja Tushipinga bannange ne wobaawa oli UK oli Canada oli Germany oli US yonna tutuukayo. Naye nga bambi aba Dubai mwebale tuwagira. Naye kankayiseewo mukwano we Dubai kubanga tubafuna nnyo nagamba nina obuzibu bwa infection mpereza eddagala nja sasula lintuuseeko. Ekyo tetukikola. You pay eddagala we ship. Yeah, of course we ship on the cost. At a cost. Kisinzira ebintu weight yabyo byotwala byoyagala tukuweereze. Naye nga tetusobola kuweereza bintu nga tunasasula. Naddala mu aba Dubai mukyagala nnyo naddala abakyala. Yes, I need to be straight. That's nice. Hey. Okitegeera si kirungi banange delivery osasula with it is order with cash. Yeah, thank you. Kuba bajjawo namwerabire ebirwadde. Alfazo zogeddeko ddogo. Kale mwagala nnyo okutulaba bannayi mubale subscribing ono Dr. Julie okuva mu Jots Product. Mwagira mwakomplaininga luli ne mugamba Dr. tubadde tukyamwetaaga ta explaininze bulungi bannange tuba nnyonnyodde ate nga products tukyalina mpitirivu nnyo tosobola zimalawo fe omulimu ogwaffe gwa kuba nnyonnyola buli bwe tubeera tufunye akadde si bwe kiri Dr. bwe kiri. Tujja tandika n'okuvisitingako ku ba clients abawonye babeere nga batunyonnyola tumuvisitinge mu bulwadde tumuvisitinge ng'awonye. Kirungi nnyo ekyo. Kale kaakati n'ekirala tubeebaza otuwagira era mwebale okutulaba n'otuwagira. Kaakati mujja kuwandiikanga ekintu kye mwagala oba twogereko oba tubasomeseeko mukiwandiikengawo tumanye nti baagala okumanya ku kino baagala okumanya ne ku kino mutuwenga gundi eyo bagita batya awareness tube nga tumanyi kiki mwagala okola okumanyako oba okuyigako naye nga mwebale tulaba. Damu Dr. osome ku namba yo munaye abantu abamu tebamanyi kusoma namba zaawo ku screen. Naye abamu baba bawuliriza. Abamu bakola bawuliriza naye nga tebalaba. Naye nga enamba zaffe tulina namba 2 zokka. Esooka eri 07816 54701. 07816 54701. Eyokubiri eri 0743 988877. Era zonna ziri ku WhatsApp. Wow. Yeah. Munaye akwasa nti Adija tatuleetedde bintu you people. Simanyi kye mugenda kunekwasaako naye nga ebirungi byonna mbibaleetedde okuva mu Jots Product. Mbeerawo ne Dr. Julie naddala okusomesa eggwanga ku ngeri y'okwettaniramu eddagala lya habo. Ati nze njiza ekipya abadde simanyi nti turmeric powder ina omugaso. Naye okusinziira ku biri wano ebiri omugaso mungi nnyo brain boosting. Yes. I need to boost my brain. N'abaana baffe waka. Naye nayaddeje omuntu yenna akoowa banange nze ndowooza nnyo kweggambo era nno kituufu omanyi buli omu akola naako oyinza nonoonya peeni ng'eri wano naye nga togiraba webale nnyo nina lwentuuka ntandise kati natidde ne nga oba nkuze nga ntandise okwerabira ne programs zange like for example today twadde tulina meeting nga naye nga neerabidde banaye ate ng'okyali muto oyagala kwonooneka mwana gwe so ndabika kano ka turmeric nja keetaaga Dr. era webale nnyo okusomesa abantu kale mutukkirize tubasibule olunaku olwaleero it's been a great day mukulikeeyo mu jjuma abagenza okusaala abasiraamu we wish you a very great weekend ahead.